njagala okumanya. I want to know. Ani yagamba era n'alimba abantu naddala bannaddiini. Who lied to people, especially religious people? Nti buli kintu kyonna okukiprovinga nti kituufu tulina kukijja mu bitabo bya nzikiriza. That to prove everything that is right, you have to get it from the books of religious books. Buli kyetwogera okukikakasa nti kituufu olina genda mu Bayibuli, kitusomere mu Bayibuli kyawandikibwawo. Read in the Bible, where was it written? Kitusomere mu Quran kyawandikibwawo. Read it for us in the Quran, where was it written? Abange bitabo byonna tubeera nabyo. We have all books, fine. Naye ng'oyagala kumanya nti bakulimba ye muntu okuteekako ekitabo nga byampaka. If for someone to force a certain book to believe in it, omanye enkolagana tewali. Then you know there's no relationship. Walalabyeko omuntu yenna nga asanga omuntu ng'asoma ebitabo bya physics Abbott kyakulabiraka nti egyo myaka gyange simanyi oba ekyali. Any person reading about that physics book? Nze yayagala physics ne chemi. Me who loved physics and chemistry. N'osanga omulala ng'asoma ebitabo bya history. You find another person reading history books. N'owulira ng'omukyawa nnyo nga temukwatagana kubanga ye akutte ekitabo kya history kye bayitaani. And you feel you detest them because they are reading a history book called awomanyira nti waliwo obulimba. That's why you realize that there is a deception. Bana mmwe mwenna abaddugavu, all of you blacks listening to me, muntu yenna takulimbanga, let nobody ever fool you nti Bible Katonda yagiwandiika buli ekirimu kicyo. That it's God who wrote the Bible, whatever is there is yours to take. Bantu be bagiwandiika yensonga lwaki mbabuuza bulijjo nti ani kummwe eyabagamba nti Katonda alina printer, alina ekitabo, alina ekyuma nga kirimu inki wa black? Who told you that God has a printer with black ink? Era ng'amanyi n'okukiwa upgrades n'akyusaamu ebitamunyumira as time goes by. Upgrades it to change statements that he doesn't like. Quran yaka. The Quran just yava waguru neka. Katonda ali waguru, printer zili waguru wao. The heavens are up in heaven. So amala okuwandika n'akisuula. The printers are up in heaven, then after writing it drops it down. Bwe kiba ng'asoma chemistry tawala na muntu asoma biology. If the person reading chemistry doesn't contend with the person reading biology, lwaki omuntu asoma Bible yali walinya asoma Quran oba n'awalinafu abagamba nti bantu be babiwandiika? Why would the Bible reader fight with the person reading a Quran or with us who are saying it's not God who wrote those books? Bwe kiba nga buli kintu tulina kiprovingira mu bitabo bya nzikiriza. If you have to prove everything through the religious books, njagala buli muntu ogenda ombulize pastor wo ne imam wo, everybody go out and ask your pastor or your imam, kye kyawandiikibwa nti bw'owulira nga mu lubuto waliwo ekikutabuseeko yisa. Kale sikyogedde gende manju. Where was it written that if you feel stomach upset you go to the toilet? Where was it written? Kyawandikibwa wanti olina okufuna omukwano oba omukazi oba omusajja akulabikira obulungi abasajja mu mbuli. Was it written that you have to get a beautiful wife for yourself or a handsome husband for yourself, a woman? Kyawandikibwa. Where was it written? So okuprovinga ebintu twagala practicals. We need practicals to prove things. Binji tebiwandikibwa mu bitabo. They are not written in books. Tebiwandikidwa mu bitabo naye kasita kiba nti practically kituufu. As long as it's practically right, then it's right. Towakana nacho. Don't contend with it. Waliwo abagendo gena mitabo. Hey, kyawandikibwa nti funa omukazi gw'oyagala. Kyawandikibwa ni. Kyawandikibwa byonna byo. Ani yakugamba nti salanga enkwawa? Who told you to always shave your armpits? Anti buli kimu oyagala tuki? Ani yagamba nti visa ononyanga ya America gy'oyagala ogenda ne UK? Who told you that you should look for an American visa or UK visa? Genda ombulize musumba, ani yamugamba nti anafunanga basponsa bazungu? Who told your pastor that you always get white sponsors? Ebitabo byonna bantu be baabiwandiika, ky'ova olaba mulimu eby'amagezi ku lw'amagezi Katonda ge yabawa, n'eby'ekisiru ku lw'obusiru Setaani bwe yabateekamu.